Omukyalo ono ayina ennaku. Omanyi ffe twogera kaati si kirungi kubikkabikka ku kintu ng'ate mu butalabika kyogera kityo. Ayina ennaku n'okusinza ku zi audio ze tumuzzeemu emabega. Oyina ennaku mukyala ggwe. Kakati ayina ekirooto. Mukyala ggwe ekirooto kyo kigambye bwe kiti. Waloose ng'emmanju w'ennyumba waliyo omwana afudde n'endooza nga ajiiriddwa muliro nga waliwo ne ssengaawo. Kakati ekirooto kino kitambulidde mu bitundutundu bya mirundi 4. Ssenga azze nga maama Nabuzaana, ssenga azze ng'omuzimu. Ekitundutundu ky'omwana mulongo kizza ate kabaka bulamu. Ebyo ebitundu bikyali 4. Ekitundutundu ky'okuba nti ajiiriddwa omuliro kitundutundu ekyakiwanuka. Ekitundutundu ky'ebinyonyi okuba nga bitandise omumulyamu bojjogola kitundutundu ky'abalongo ba kabaka abatambulira mu binyonyi. Ekyokulongoosa ttooyi kitundu kya kabaka kya Ntabaalo. Kati kankuvunula obubaka bwo buno otegere ebitundutundu ebyo byemmenye bya mirundi 5. Yennaku gy'olina eyoza lumonde. Kati ennaku gy'olina eyoza lumonde ejjirawa kati wendaga. Kati omwana ajiiriddwa omuliro emmanju w'ennyumba afudde. Ebinyonyi olabye bitandise omubojjogola mu bubaka bwo. Kyokka ssenga tayagala kubikira bantu. Kyeki? Eriyo omuntu azaalibwako Lubaale ng'emabega munyiivu nga n'omukola tayagala. Nga ne Lubaale yennyini tayagala omukole. Lubaale nga Lubaale tayagala omukole mu biseera ebyo ng'olina kwevaamu nnyo. Kati ate bambi ali mu kwenjera na kunoonya mirimu biki bambi mukazi wattu. Omanya ddi omulembe gw'oliko nti musunguwavu nga tegwagala n'ogutereeze? Kwasi buli mulembe nti gutereeza Lubaale. Lubaale waliwo olwanyiga naga nti abaana n'abazzukulu walimala kuyita mirembe 3 naye aliddawo alitutereeza alitulaba. Kati oyawula ddi nti akaseera k'olimu Lubaale si alina okweguya gw'olina omweguya? Oyawula ddi nti Lubaale ayinza okuba tayagala n'omutereeze? Oyawula ddi? Kati ennaku eyo katujanjuluze bwe tuti. Kati kanziremu obubaka bwo bulungi nga bw'obuwadde mu butereevu bwabwo. Omwana ajiiriddwa omuliro abadde emmanju wa nnyumba n'afa. Bubaka. Ebinyonyi ne bitandika omubojjogola. N'owulira ennaku naye ng'ate ssenga tayagala obikire bantu, tayagala obategeeze. Kati gwe n'okwata omwana n'omugyayo n'omuteeka mu nnyumba ssengawo ne kimunyiiza nnyo okulaba ng'omutadde mu nnyumba. Okitegedde? Kati gwe n'okwata omwana oyo omutwale ku kkubo olinde emmotoka, omutwale mu kyalo aziikibwe. N'olinda emmotoka ku kkubo ne zibula. Owulira? N'olinda emmotoka ku kkubo, otubidde n'omulambo ku kkubo ogw'omwana. Emmotoka ne zibula, n'okyusa n'oddayo eka n'ozzaayo omulambo. Okitegedde? Kakati bw'ozzizaayo omulambo, kati ssengaawo abadde gwe ssengaawo akimanyidde dda nti gwe toyagala mbuga era olabika tewazikuliramu, tewazeebikkako, tozaagala. Kati ssengaawo ndowooza abadde akusaba lubugo naye nga tozaagala. Kati kyavudde ajjayo olugoye nga lwa green. Olugoye olwa green n'alwesumikira nga abawesitaana bwe bambala. Ng'emisana bwe bityo, minagiro bwe bityo. Kaakati kati gwe n'ogamba ndowooza sijja byambala n'atakkaayanya. Kaakati bw'atakkaayanyizza mulambo n'otubira nagwo awo n'agamba nkugambye yambala nga bwe nnyambadde. Kati bw'olabye ekikususseeko n'ofuna olugoye olwo lwa green n'olwezingirira bulungi. Akati bw'olwezingiridde ndowooza n'ofuna obusobozi obutwala omwana mu kyalo
n'omutwala. Kakati bw'obadde omutwalo oba n'osanga oba nakato, ndowooza nakato, n'omugamba nti ku busobozi obubatwala mukyala alina okufuna omutwalo oba nakato yakugambye kyonna kye kiri, omu afuna omutwalo omulala 50,000 musobole okutwala omwana oyo aziikibwe. Kati bwe mbadde mugenda ate ogenza okutuuka ate osanze nakato alongoosa ttooyi, kati senga wajjidde ndowooza ng'ayogera ku by'emirimu oba ne ki ky'oyagala. N'oganze njagala kumaliriza emizigo gyange, bwe mmaliriza nteekemu ebyokwewunda by'abakyala, obubaka bwe bukomye. Kati kannyonnyole obubaka buno mu bulambulukufu bwabwo nga bwe buli nga sireseeyo kantu nakamu. Ekitundu ky'omwana afudde nga omwana oyo ebinyonyi bitandise omulya, ng'ate afudde muliro senga nga tayagala kumubikira bantu. Nyabo, mbeera ggwe nandiresse byendiko. Tomanyi kiri mu butalabika, naye ne Lubaale omutereeza tayagala, mukoowu okusinziira ku biwamwe bye baamuyisaamu. Abiwamwe bye baayisa Lubaale, essaawa eno Lubaale agamba oba oterezezza gw'omanyi oba toterezezza gw'omanyi. Nyabo ojjamu ki? Ke katuntundu ka ssenga tayagala kubikira bantu, tayagala kumanya oba bibeerawo bibeerewo, oba omufu abeerawo abeerewo, oba avundira awo avundirewo, yeggwe. Oba ofa n'ofa, oba obulwa ssente ne zikubula, oba obulwa bufumbo gw'omanyi, oba ssente zikubula gw'omanyi, ekitegeeza ensi y'okukaaba ey'ono omukyala mu maaso esembedde. Naye ku myoyo egimutuddeko teri guli muwuuna ng'ali mu kaseera ak'okukaaba. Tebaagala kumanya, baakoowa. Ono entumbwe zaavaamu Lubaale yazinyiigira nnyo. Lubaale mukoowu, tayagala kumanya, amulaba nga kasasiro. Oba okoze oba tokoze, omwana afudde, kituufu omwana alina okuzikibwa kuba omuntu avunda, naye senga n'okubulya abantu tayagala. Ono bw'akutta omwana omujjayo muteeka mu nnyumba senga kimunyiizizza. Kitegeeza kati ono omukyala ne waba agezezzaako okukola ku Lubaale bino bye tugezaagezaako, Lubaale anyiigawo bunyiizi. Kitegeeza ne bw'akolakolako bataddewo kibbo kya muzimu ayongera bizibu. Kitegeeza ne bwabaako ebintu bamugenda nti bateekawo bino ne biba bituufu ng'atandika butandisi, be bantu abatereeza Lubaale nga talina kyalaba ng'ayongera kubwa bukubwa, kulwala, kusoomoozebwa, bugigi, bulumi, kubonaabona. Okitegedde? Kakati banne ennaku eri mu nsi, naye abantu singa baali bamanyi ebintu bino, singa abantu mutuufu bali mu kukola Lubaale, naye bambi baba tebamanyi. N'agenda mu maaso ne byaliko, naye nga mu maaso muliro. Kati fe abategeera obubaka oba owulira, kubanga abantu bangi tubalabye, muntu n'asooka abeera ng'afunaafuna obusente mu maaso. Bano abantu azaala obwana bwe buna n'akuzaako kamu, okitegedde, naye nga yalinanga ebintu ebimweyolekera naye nga tabifaako, ng'awoza jjojjuuzi. Kati era ono omwana Lubaale alina ekiseera wajja okutuukira agambe si kyayagala, ne bw'aliba akyali muto agambe si kyayagala, asigaze ebitundu byakubonaabona nakukaaba nga maziga agajjulujjulu agatakoma. Kubanga buno obubaka bwennyini butiisa. Butiisa. Empewo ezandibadde zigamba nti tukole tuwe ebyaffe, weewaawo zibyagala, n'ate ku guno omulembe zikinagguka bukinaggusi, oba mukoze oba temukoze, oba mufa. Kyokka bannange, ng'omuntu bw'anaafiira ku ttale ensega ne zirya, kyekino omwana ebinyonyi bitandise omubojjogola, naye senga si byaliko. Ate n'okukwata omwana oyo omutereeza, omuteeka mu nnyumba twalibwe aziikibwe, senga kimunyiizizza. Kale ne bw'oba mwana muto, kino oba okiraba ono n'omukaabirako. Bannange tulabye naye Lubaale alimanya Lubaale, ate alimanya amakulu g'ebirooto bino, ate alimanya nti omuntu atuuka n'akaaba naye nga baamulabulanga, alimanya bino, alimanya eby'omunda, alimanya amakulu gaabyo,
alimanya Lubaale aliba yeesiimye ne bambi olabye kuba nekisooka ne gy'oli tonnatuuka bivaako kyakola okyakuŋŋanya busente mbu ozimbira bwana mb'okolerera bwana we bulisigala annange mbu yeezimba okola ssente ffenna tukyagala ne Lubaale kyayagala kuba olwali buli kimu kyaggula naye maama waliwo Lubaale ye ng'osalawo n'ogenda omukole ng'oli mwavu ono ye Lubaale kale awo kanveewo kaakati omwana oyo senga wajjidde ayogera ku ky'olubugo naye nga toyagala lubugo mu bulamu bwo takaayanye n'ajjayo akagoye ka green n'akeesumikira ng'abawesitaana ndowooza era sitiiru n'okolamu ku mpaka era ne mutongera okutubira n'omulambo kale ovudde ddaaki ng'olaba nti oli nga gankugambye yambala nga bwe nnyambadde nange n'ofuna akagoye awo okafunye nga ka green n'okeezingirira kyeki ye nnyota ya Kabaka Ndawula be basajja bali boomenye buli omu agirako akabonero ka Ndawula gwe muzikiti guli mu odi eri nti nga ngenza okusaala okitegedde ennyota yo ya Kabaka Ndawula lwe lugoye lwa green okitegedde awo senga abadde ng'eyeekubyekubyemuko mu mutima nakkubayo omweso n'agamba kale nga bw'ogonze kati mpa olugoye lwange luno ky'olina okumanya olubugo mululese ne mukozesa olugoye muli Banyarwanda weddira mbugo ab'embugo jjajjaabwe yava Rwanda okitegedde muli Banyarwanda temuli bambugo ne bwe muba mubikka Kabaka mwe mukozesa ngoye ne bwe muba mubikka Kizza mukozesa ngoye kati omulambo gw'omwana oyo Kizza olina okwambala omusanana nga gwa green ate era bw'onooba obikka Kizza oyo ali mu kituntundu kya Kabaka Ndawula si mu kituntundu kya Kabaka Bulamu ali mu kituntundu kya Kabaka Ndawula Kizza oyo olina omubikkira mu mbuga efaanagana nga bw'olaba nga Kizza alinga ng'ekiswa naye nga mu ngoye z'oli mubikka mulimu olugoye olwa green nga olugoye lwa green n'olweru okitegedde green n'olweru ziritambula bbiri okitegedde omulongo oyo ali mu kituntundu kya Kabaka Ndawula kaakati awo ne tuvaawo w'osangidde Nakato ne mwogera ku kya ssente wakati nga mutwala omulambo ogwo ogw'omwana Nakato azze nga maama Nabinene ono omukyala abadde yeesumikira olugoye lwa green azze nga maama Mukandawula maama Nandawula Nakato ajjidde mu kitundu kya maama Nabinene jjukira omwana ono ayise mu kabonero kaffa mufu ku katundutundu ka Kabaka Bulamu kati ke kaleeta akawakatirwa ka maama Nabinene mu bwa Nakato jjukira Lubaale yatudde ku bulongo buli musambu olina gulabira mu katundu ka buto ye Nakato ye maama Nabinene maama Nabinene akuwadde mweso ki maama Nabinene ayagala ogende weetereeze gwe mutwalo omutwalo gukutwala omutwalo gukujja ku byoliko ne gukutwala ogende weetereeze okitegedde kati simanyi oba ono oba ategeera ebintu bino bannaye tulabye ekituufu tulabye ate abaana bagenda kukaaba nnyo bwe buzibu omuntu agenda n'abeera mulamu tabuliddwa mutwalo gwalya Lubaale si bulwadde nti obeere nga oluusi ekintu kikuluma buli kaseera kale tetuganye ebintu biruma abantu balumizibwa Lubaale ng'abaluma nate mulimu oli nga ye mulamu alaba bulabi bino ebintu bya bulijjo bambi nga ne byalo tatabimanyi wabula ennaku eno alimanya ebyama bya Lubaale nti byo bye muloota kale naye nze kangende maaso n'ekirooto kyo kati Nakato akukubye mweso butya bwe mutwala omwana ye ggwe omwoyo gwambadde ggwe toli bulungi oli mulwadde wavundavunda dda ebinyonyi bikujogolidde wenna bikubojjogodde gwe mulambo gwe mufu bwe mumulwisaawo awunyira kungulu mulina okugenda omuziika ebintu bituddemu ggwe ebyo byonna by'oloota gwe nnyini ebyo ggwe kiyumba kyabyo kati Nakato azze nga maama Nabinene naye azze nga mulongo akukuba omweso omutwalo gutegeeza kuva ku byoliko ogenda okole omutwalo gukutwala
from one place to another. Yate nebyoluzungu bate bivudde wa sibimanyi nange oba ffenna tulina ennaku tusaabisoma ate bineeteekako ku mutwe. Owulira abyogera naawe n'obyogera ti ne balowooza obimanyi. Ebyenzungu nabyo kale awo nawo kanveewo. Kati omutwalo gukutwala 5,000 kuttaanya nsonga. Omu aleese 5,000 omulala mutwalo. Omutwalo nnyabo maama wange kankuyite na maama omutwalo manya kye gutegeeza. Omutwalo genda otereeze ensonga. Omutwalo gukutwala 5,000 ottaanye ensonga z'abajjajjaabo, naye oweddeyo. Kakati we mugenzi banna ekirooto nakyo kino kigayaaza naye kale kammale gagira tangire. Ali bwe mugenze osanze nakati alongoosa ttooyi kyeki. Ttooyi nsiba ngisomesa. Genda otuukirize ensonga za Kabaka, genda olongoose Kabaka, genda ottaanye ensonga. Nakato gwe mweso gwakuwadde. Baawe amutumye eki? Baawe ye Walumbe, ye Bulamu, ye Kabaka Bulamu. Amutumye eki? Amugambye genda omugambe alongoose ebyange, ye ttooyi. Nakato gy'abadde alongoosa. Nakato si alina okulongoosa. Nakato akusongera busongezi. Ekyo ky'olaba ky'oba okola. Olugoye lwa green nga bwe ndwesibye bw'oba weesiba. Nga bw'olaba nnongoosa ttooyi ky'oba okola. Kye bakwagaza gwe mutwalo. Ttooyi matwale ga Kabaka. Mu mbiri ze, mu nsozi ze, ogende otereeze ebyasoba. Okitegedde? Kati senga bwe yeevuddemu ng'alaba bambi weewaddeyo n'abuuza oba kyewandibadde oyagala oba mulimu babiki oba kikyoyagala, mugambadde nsaba kumaliriza mizigo gyange ntekemu ebyokwewunda by'abakyala. Kyeki? Okulongoosa ttooyi kwe kulongoosa emizigo. Tebagamba gino gy'ozimba oba egy'abalya mmere. Ttooyi eba ya mizigo. Ye Nakato wabadde alongooseza ttooyi. Okulongoosa ttooyi kulongoosa mizigo. Buli muzigo gulimu ki? Nti Kabaka ye nannyini Lubaale. Kabaka tumusangamu ki? Nti omusota gumu guliko emitwe 7. Nti bw'omanya Kabaka ojja kulaba Kiwanuka, ojja kulaba Mukasa, ojja kulaba Ddungu, ojja kulaba Muyano, ojja kulaba Kawumpuli, ojja kulaba Ndawula, ojja kulaba Ddungu, ojja kulaba Kayizzi, ojja kulaba Bachwezi, ojja kulaba Nabuzaana, ojja kulaba ani. Gye mizigo. Buli muzigo gulimu nnyini gwo. Buli longoosa ttooyi n'olongoosa ttooyi nga bakukwasa obuyinza bw'abajjajjabo buli muzigo ng'oguttaanya 5,000 zino. Omutwalo gukutwala omanye ebyo era obitereeze. Okitegedde? Kati bw'omala okutereeza ebintu ebyo Lubaale nakkiriza, kwe buli muzigo kwe guteekamu ebyokwewunda by'abakyala, kwe kuyitabira ekitundu kya Maama Nnaalongo. Annanga abulira omugezi takoowa n'alime wagonda nnyuka naye. Ono baana abanamputtu bakwewuliikiriza. Kati ayinza okuwulira bino naye ate kati nkyayongerayo naye njagala nakusayininga contract ndala. Kasita gwe oba weetikkudde akubuuzizza omuzzeemu. Ebya Lubaale tebiba bya kkaka. Ate ebya Lubaale tebiba bya kwesigira kazigo nti jangu oyo nze musobola. Wabule amakulu gali gamu. Noonya engeri gye weetereezaamu. Oba ku musawo ki, oba mbuga ki, oba lubiri ki, oba lusozi ki. Tetukunnyonnyola bino nti tukunnyonnyola. Kati nze akunnyonnyola jangu nja kusobola ekintu ekyo. Nedda maama. Wabula amakulu g'okubaddiramu obubaka buno ng'ate tetubusiize kazigo. Kubanga si kirungi kunnyonnyola kirooto ng'okiyita eno n'eno osanyuse nannyini kyo. Waliwo okusanyusa nannyini kyo n'omugamba ekirooto kino nkikuvu n'ogenda kumpaayo omutwalo. Naye nze sibaako kye mbasaba nti oba nkusabye nti okuddiramu kino mpa kino. Wabula nga bw'onoogamba nti tulwana ennoneddemu eti nti ate abantu bategeere ki ekibatta. Abantu bategeere ki ekibabonyaabonya. Abantu bategeere nti sandigenze na mu bulokole. Wabula
Lubaale yannuma ke mutereeze. Lubaale bw'aba akyaliko akaseko tewaba na kikulokosa, naye abantu b'olaba bagenda mu bulokole baba batambudde nga bakooye. Lubaale yali tayagala mutereeza nga naye yeevuddeko, agambye tetukyayagala kati katukube bukubi. Oli n'asalawo ensi n'agitwala mu bulokole, n'agenda mu masanyu biki ne basaba basula mu zi saaviisi mu gundi ez'enjawulo, kitegedde n'afuna essanyu eryo ery'okungulu, naye nga Lubaale tamutadde. Kati abantu abasinga beenyiye bwenyiyi, abantu abalokoka tebalokoka lwa kwagala, okitegedde. Ate abasinga obungi bakyuka lwa bizibu, n'okutambula okungi oluusi nga tafunyeemu. Ebintu biganye okutereera, naye nga Lubaale yamugayaalirira, amuterereza wakati mu busungu. Amala kino Lubaale amutega kino, amala kino Lubaale amutega kino, nga yanyiiga. Kati n'ono omukyala alaga nga waliwo wagenda okutuuka okutereereza Lubaale, nga Lubaale amuwunyirwa ziizi nga tayagala. Enkya gojja okusanga agamba nti ntereezezza buli kimu kikoze, naye nnyongera kkubwa. Ebya Lubaale birabika si bituufu, bireka tebiriiyo. Kumbe kaseera we yatereereza Lubaale yali amaze okusibamu ebyanguwa nga yeegendera. Ke katundu kali akasoose nga yeezooba ne ssenga, okitegedde. Bw'agezaako okugamba nti omulambo guziikibwe, ssenga tayagala. Bw'agezaako okugamba nti abantu bababikire, ssenga tayagala. Bw'akwata omulambo n'aguteeka mu nnyumba, ssenga tayagala. Wabula amaze kulwana nnyo wakati mu busoberwa, ssenga natandika omukuba omweso. Kale weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.